show y'omusajja omulokole etandise okubeera nga ebbugumu yeeyongera. Joseph Ngoma ayinayo show bannaye mugende muwagire. Okimanyi Ngoma abasumba bamukyawa yawadde Laneke sente. Nono kankubulire abasumba Ngoma yagambye njagala mbawe yali yegomba ono zembeerayo mbasumba. Ngoma yagambye yatandika okuyimba nga yegomba mugambe Ngoma ayambale short olabe entumbe yagaire mu yajja ku church wali egomba ngono yakulira church kwa yalida yawo abavubuka nga ye top namwegayirira mpaka kazindalo mukama wange ngatagawa kazindalo kambabuulire Ngoma mwe mwakamutegera naye Ngoma wadda alandi wabeera kawo kadagoli kasangwawo ono yalidde sisobola kulaba ku Museveni ng'ali wali wano ne sifuna sente Lil Puzzle teyavuddeyo yavuddeyo naye ziriwa tebamuwadde omusajja yagambye agobye obwavu ewa agenda busigalamu era bugenda muluma Lil Puzzle yakubye mukama Lil Puzzle yayogedde ekimuli ku mutima yayogedde amazima. Lil Puzzle isooka yabadde excited ate yabadde desperate naye kati yabadde desperate ogaite yafunye kati kyamuyambye anti kakati mu kusooka wano eno ensobi gye yakoze eri emu twalomuzayo okumuwa appointment mu wiiki 2 yabadde asiika taddamu kwogera naye kasa yayagadde ate okwogera because abasajja be yakubye balina connection mu state house bayimulemesa appointment ebanga atajja agenda kocha ate n'obutaddamu mulaba kati ensobi gye yakoze era nze senga nadde Lil Puzzle bwe nayogeredde muzeeyi n'agamba kuwadde ne bwe bandibadde nga banvuma nga nsobola okwogera nsirika busirisi naye ate kino nakyo kankikugambe Lil Puzzle bw'atalaba Museveni mu weeks 2 ze yamuwadde nga yayimbye n'oluyimba muzeeyi yabadde mu studio ng'afukamidde agenda kulekaana agenda kukaaba agenda kwogera buli kiramu bajja mumuzza bwana ayogera ennyo nga bamusiba ate waliyo eri gavumenti erina protocol era basobola omugamba nti nno appointment bagyongeddeyo nga amaze okulayira awo kaba kaweddemu ne kati kale sente weganye sente za Museveni katuwe ku sente za campaign omukulu tuli under silent majority era bosi waffe ye Bebeko Bebekulu yavayo n'akola live n'atugamba ffenna tubeere bakkakkamu mu gw'omusanvu tugenda kukwata ekkutiya era nze ndi mukkakkamu era bwe tunatuuka ogw'omusanvu n'agamba mulina ogw'e12 ng'era nzikakkana Asene jabbeetu kuba mukulu kye yagambye ogw'omusanvu ekitegeeza Asene gera twala kikopo ng'oli mwavu Asene tusobola twala kikopo no Asene kye kikopo okukubiriwo egera kitwala Man City eyinayo eggolu bwerikuba eyina feke nyini Man City gwe tugenda bwekuba no ekubye ekubye eggolu okumanya katulinde final Arsenal ne Man City no tofaayo Laneke yejja okusala wano no Laneke Man City naye Guardiola Laneke sikano sikapapula bwe buzibu Laneke mugambe tetuli kapapula olabe emmoroka mugivuga naye buli we mutunula bwe muti mu side mirror mulengera Guardiola ajja ati twandibadde tulengera mmwe afe tuli eri mabega wa Haaland ogire ba Haaland balaba balayisi bagenda bagamba basajja bannaye akaseerezi kali nenga tebasibye naye bwoba oli muwagizi wa Arsenal enjovu eserengeta eva ku muti omanyi bagamba nti ekyokulyanga bukyaba mwetegeke okusinda Laneke asiba akapapula sibe kiri kanjala asiba akali live Laneke osiba sente meka nga Asene tutte ekikopo bisigale wano eno ase wetwala ekikopo osiba mmeka nze kuba ngenda kuwente ku kamera ng'ensi eraba ase wetwala ekikopo tatwala konti yawo agamba tetwala omuwente kati nze bwetwala ompaaki ntaddewo emitwalo 5 ali kati naawe Laneke tebasobola kukuwa miliyoni 2 so kuwa nti omusajja akuwadde emitwalo 5 gagaleke omusajja akuwadde nti kibebyo kubanga akimanyi nti Asene genda kitwala kyova tasobola siba sente zitegeera gamba akakadde we kali kale
nze Laneke omanyi nkukubira endulu ne kachumbari omwezi mulamba ne waka wakutami kakati abantu bagera sigala bagamba singa ekitwala nti opaaki ayigwe no entegeka weeziri azogere wano kamera ezo kanzibagambe entegeka weeziri aseno bwetwala ekikuno alikapapola omuloko akirizibwa osiba akapapola kyawandikibwa mu Bible nti do not date. Anze njagala oggyeyo olunyiriri. Olugamba ki? Njagala oggyeyo olunyiriri. Olugamba nti thou shall not date. Bw'okijjayo awo ng'andekerawo kusiba kapapula. Nze bwe nakuwa olunyiriri gw'ogenda kumpa olunyiriri olugamba nti omulokole asiba kapapula. Kituufu nsobola ogikuwa. Ojjukira Yesu ng'ali ku musaalaba engoye ze bwe baaziteeka wansi okimanyi nti abasirikale baasuula beti ani awangula ani atwala. Okyogedde bulungi abasirikale tebaali bagoberezi ba Yesu. Baali mu biro bya Bayibuli. Kankuddemu Laneke omusirikale tosobola kuba mulokole asiba betingi n'olunyiriri lwe weekwasa nalwo kandi kunnyonnyola kitegeere nti abasirikale boogamba tebaali balokole era baali tebakkiriza mu Yesu bo baali balwanyisa bulokole bakkirizibwa okubeetinga oba okukaayanira ebintu. Wuliriza kankunnyonnyole kino nze Laneke n'omuyindi eri asobola twawula ne bwankuba mba muwoze muwozi jo ekituufu kyo yakubye meka kamu 3 abawagira Real Madrid wuliriza kamu 3 kati no gochali naye Shalom bamukubye ezo. Shalom akkirizibwa okubetinga muzalwa Shalom bamukubye ezo nya kati wuliriza ati ye nedda omuntu yenna betinga todda mu kusiba ku Real Madrid nga Mbappe tali bakkubye Laneke kyokola kikyamu ate oba okikola nga weekwasa Shalom si mulokole. Wuliriza Shalom si mulokole. Shalom kigambe mu kamera nze ndi mulokole njagala nnyo Katonda era muweereza naye ate okola Katonda by'atayagala nsiba n'akapapula ate ng'okola Katonda by'atayagala kaddemu. Wuliriza nze ndi mulokole ayagala Katonda era muweereza okitegeera era n'akapapula nkasiba era nkyakasiba era ndikasiba naye nga bakuba kunjawula n'ekyo kati kansomesera Laneke gwe bw'oba toyagala nsiba akapapula gweoyagala sente nzijjewa. Kakkana ndi muyimbi gye tuyimbira batugamba God bless gye tuyimbira batugamba lindako okutankula olutalo lw'okuyimba Laneke njagala otegeere ekintu kino era okitegeere bulungi ekitegeera Peter ekisooka olunyiriri olwokusatu lugamba nti eyeegombye obuweereza aba yeegombye omulimu omulungi. Okitegeera eyeegomba obuweereza okuweereza Katonda yaba yeegombye omulimu omuki omulungi naye alina okuba nga taloopebwa mu maaso ga Mukama yadde mukyala we yadde abaana be. Kati gwe Laneke afrontinze ogamba nti oweereza Katonda olwedde oloopebwa mu maaso ga Mukama kakati oli ku Bayaali osinza omuwulidde agamba omuyindi nze siva ku muyindi kakati bw'oba tova ku muyindi Yesu ye Bayaali bulungi kyawandikibwawo anti kubanga nedda sagala mukwate Bible Bayaali kyeki osinzanga Mukama Katonda wo tomugatangako kintu kyonna kati gwe omugaseeko omuyindi bagambe musinza ate omuntu agambye eki ogambye nti omuyindi agenda ku ki ku muyindi ekyo kikkirizibwa. Okitegeere bakoze bubi nnyo abaana bano abayimbi kati oyagala tugamba nti nno mu Uganda tewali omulimu gw'osobola kukola okuleka betingi gye giri naye gisasula katono guno gwo gumpeera ddala. Okimanyi Bayibuli yennyini yeegamba nti nno katuwuliriza nze nkeera ku makya nenkwata akasente kange nenkateekayo okitegeera nendya akakadde kange nendya obukadde bwange 2 okitegeera mu ddakiika 9. Okimanyi mu busiraamu ebaliba siri musiraamu wuliriza nze njagala okwata Bayibuli ogibikule
ogibikole okuviira ddala mu Genesis paka olusooka okwate ebayibuli oviire ddala ku Genesis paka mu Revelation bw'osangamu ekintu bayibuli egamba tobba toyenda tosinza katonda omulala kubanga osinza amateeka 10 getokola ki gendi mukwanjulira mu mateeka 10 totanga sirabyemu tobetinganga bw'oba olina olunyiri olugamba tobetinganga tokolanga simanyi kachumbali Jirete. Kachumbali, Laneke Bible agisomanga mawulire. No. Aita kungulu. Laneke Bible agisomanga mawulire. Kubanga ye mwennyina asomye nakugamba. Tanjagaliza. Asomye nakugamba n'okugamba. Tanjagaliza okuvolwa lero kitegedde. Temunjagaliza. Mwagala mbeerawo nga ndi mu bizibu. No, Laneke kamubuuze. Laneke singa oba ne supermarket. Kiduuka kyo kinene. Ki supermarket. Obamu ne section ya condom n'omwenge nga nina supermarket sijirina ambuuza singa ebya singa walivaako dda okitegeera singa nakoze bwenti nandibadde bwenti singa ebyo supporting omulokola okutunda condom n'omwenge na condom nzimu supportinga tofaayo okirizibwa gwerere ndala nekadde mu gwe toli mulokole biveeko ndi mulokole sebo no mulokole sagala munjogeze byama byaka gwalokola gwe tonjogeza byama byaka mbuuza Laneke omulokole omusupportinga atunde condom n'omwenge simusupportinga bwe bale nnyo omulokole mpenso walakira omusupportinga atunga ddala condom ekibuuza kyemumbuuza penso ogalaki omulokole takezi katonda kondo kyemumbuuza temuŋŋambye nti mugenda kimbuuza tukikubuuzizza oli mulokole lwaki tosapotinga mulokole kutunda kondo ati ogenda kubuuza mu bino bw'atatunda kitegeeza oyagala abantu baffe ani abasindika okwenda nedda kondomu zaabwe enzibokka kalwaki tomukkiriza anyway wembadde nkudrivinga wawano Laneke nti njagala tukkaanye nti ekibi kyokola kinene nnyo kamaleyo oyo gayi tanjagaliza zaala oyo gayi ampalana okitegeera oyo ayagala mbeeraawo buli kaseera nga nzija musabiriza Katonda ayagala ndokoka emirundi emeka kikyobadde ogeza bakiwandikawo nti zaala si kyabwa Katonda kyenjagala ajjeyo jjayo lunyiriri anokakkana nkodde ekyokulabirako omuntu akola zaala n'omuntu abalokole bano bamanyi okuweteramu balala eggaali nti bo basinza bifaananyi omanyi kye bayita okusinza ekifaananyi nti osanze oli yateekawo kabikirama alina gundi ye ya maama Maria eri awo okitegeera alina essapuli asobola okukera ku makya n'akola ki n'agisaba okitegeera to them kuba kusinza biki bifaananyi era nakusinza bibumbe okitegeera omuntu okukeera ku makya nga sente zino kubanga Bayibuli egamba nti mugende mukole ki mukole Katonda Bayibuli erina yegambira Katonda alikuwa omukisa awo omukisa emirimu gy'emikono gyo nyigisa mikono wuliriza God will bless the works of your hand emirimu gy'emikono gyo ajja giwa omukisa buli lwenyiga bwe nti essimu nenteekayo okitegeera nenfuna na blessing kikyoyogerako kanogende mu nnyiriri mwezeke bw'okeera ku makya n'otandika okubeetinga kitegeeza otutte ekitiibwa oba otutte ekifo kya Katonda nti gw'otandise okuteebereza enkya bwe lunaabeera okitegeera Katonda yalina okumanya kyekizako kati gwe bw'otandika okugamba nti Arsenal ne Manu egenda kukuba Arsenal
Orazo loweza kati. Otandise okubeera muki. Njagala munzikirize. Nange njogere mu ninga kibulira. Ebulayo wagira timu ki? Awagira Arsenal. Gwe ebulayo wagira timu ki? Of course timu esinga okubeera y'amaanyi. Yeriwa. Arsenal. Kiri yo timu kijo Arsenal. Okay, kale nze bulaya mpagira mani. Arsenal. Arsenal tetogera ku mani wantu. Tudde ku kyokubiri. Wane Uganda wagira timu ki? Ewa. Wane Uganda. Nze wano mpagira gundi UPDF-FC. UPDF-FC ate gwe. Timu eriemu bagita Vipers. Okay. Kakati nze ndi wa KCC. Okitegeera kakati emboozi tugikomye wano. Kirimu sitaani okuwagira. Okwagira tekiri emisitaani. Kakati bwe mpagira nga ne mu nsawo nfuna kibi. Banange omuntu ayogerera betting obuzibu bwalane yaliko ekikyamu tetunnagamba lane nze ndi mulokole ntya Katonda muweereza tewali kyawandikibwa mu Bible ne bw'oviira ddala mu Genesis paka mu Revelation sirabye mu kigambo bet. Anti kyekyo kifuna nkugambye nti okutta kyeki mu luzungu nanike Bible agisomanga kiru okubba kyeki mu luzungu ogisomanga bukedde mwekiri kakati nzidira ekigambo bet bw'okinoonya n'okizuula bw'oti Ostegera nja kulekerawo kekali ku screen kubanga nze ngenda kubira ku mukyala nina okugenda mu studio recordinga oluyimba okitegeera ekyokubiri nina okugenda nkole video okitegeera bwe mmala okola video nina okugenda oluyimba ndo promoting buli media gyogendako kati kuteekayo oluyimba ezo zonna ki sente kakati kanzije sente wano ku muyindi okitegeera nziteeke eno ziweereze ki mukama ono toli businessman bantu bangi abali mu kulaba show eno nga ba businessmen okeera ku makya n'ogenda China n'osuubula n'oteekayo emitwalo 10 n'ofuna abiri oba okitegeera bwe baleeta wano essaati engatto enviiri ebyamaguzi ebirala byonna balina akasente ke bongeramu nga profit nti akantu waliwo n'abatubba ng'ekintu akisuubudde eri omutwalo gumu n'ajja wano e Kampala n'akiteeka ku mitwalo 10 ate era obeera tomanyi kuba emmere eyinza okugwa mu mazzi ateekamu kye bayita abnormal profit kakati nze njagala buli muntu akola business gwayogerera okubetinga gwe gwakola business keera ku makya ng'ekintu nga bw'okisuubudde nti oli mulokole kitunde ebbeeyi eyo naye bw'oba oyongeramu inago musango bw'oba oyongeramu akasente n'ofuna profit nange mundeke investing kati nze ndi investor mulamba anti nekinago musango nga bw'okera ku makya n'okwata sente n'ogenda n'osuubula kati nange nkeera ku makya nenteekayo kati kambuuze okimanyi nti betting money laundering banga kiri omaze ng'obetinga ndi mupya oli mupya omaze banga ki nakamalamu omwezi nga gumu n'ekitundu wakateekamu sente mmeka ate nze nfuna wakafunamu sente mmeka mpitirivu muganda wange luli waŋŋamba bakukuba obukadde 2 luli nafunayo million 8 ne bakuba 2 nayo million 10 n'emu omulundi omulala ne nfuna million 10 muganda wange ziri ze bakuba 2 zo lwaki tozoogera tebankubangako million 2 bakuba mmeka million 2 naneke bamukubanga leera tulabe transaction aliteekako gundi tasobola tulabe statement naneke bamukubanga alindako naneke bamukubanga leka tulabe statement uliriza no tugenda ku statement yenjagala statement tosobola giraba yekulaga lose nekulaga win kakati saawa tuli mu miranga emiranga gye tulimu emiranga gyaleeteddwa ttiimu gye bayita Man City yino Real Madrid tugenda kuminisha ku statement waneeno okitegedde Real Madrid yatukubisizza wano statement yino wano bakuba emitwalo 7 ne bakuba waneeno 7 mu emitwalo 5 7 mu 15
wale bakuba 5 yena alya kakaaga ate kana zisome nazo zizino njagala olabe zempangula nazo zizino tandikira wano zempangula ogenda kumpa essimu yawe tugenda kukupa essimu osudde saundi mukwate mu ngalo kakali akatuka yeri mukwate katumalo kamalirize kantandikire kansome yonna lindako kansome yonna no zizino laka bakuba kasanvu mu mitwalo musanvu kasanvu no wangula no kuliza wawangula mitwalo musanvu mu kakaaga genda kuzempangula zokka zoba oyogera nazo kanzisome wano wawangula musanvu mu kasanvu genda kunyinga nenga bakamukuba empitire ku mitano ebyatayagala wano bakuba wano no wangula 5 abantu bawe information wano bakuba 5 no wangula 5 chosoma wano buno banaga wano bakuba 2 nenga wangudde 2 kasanvu kati wano bakuba 2 kitundu nenga wangula 2 kitundu wansi wano bakuba kamu 39 ng'owangudde wawangula gugulo mutwalo gumu 10 wano wangulayo 37 nga bakubye 33 ne bado ne bakuba ne mitwalo 3 nedda osoma bubi bino byensoma nedda obisoma bubi muganda wange red tegezachi red tegezachi abantu bagira no red tegezachi nedda katika nkusomere mwe ba bloga mugenda ne mwagalo kono ne bana red mungi soma kale soma gwabasoma gwabasoma ajeyo nedda bana checking wano daleke naye kati soko lindeko gwa zambo simanyi olaba green oziraba zegera mu statement nedda munaye nasangako mukwano gwange ngala nekono bamuyita Gavin nga mpita ngolala neke nga bakwise nolala neke nga bakwise Gavin nga mpita muganda wange nembuuza kiki nangamba bro tuli wano tukola sente negwe tomanyi nemubuuza Gavin kiki kyotegeeza bayimukola sente naye simanyi nangamba kati Gavin amala okumpita amujjako ogambye muki olala neke nga bakutuuziza kati munnaye wali omukwano gwange amuyita Gavin videography Gavin videography ayina ampa movies n'ebirala oyogera ku Gavin mechanic kati Gavin ampita angamba bro jangu mani nkola sente tunda ente biro je tukole sente ne mga sente ozikola otya nti mu betting ngamba nze nteke sente zange bankube najja esimu nangamba olaba omendi namukubaana namukuba 5 namukuba 6 namukujira namukuba 7 olaba wono namukuba 8 ono namukuba akakadde mu butuufu ng'omwana zonna nga bwazindaga bwenziraba win kati nezija esimu namwangenda kukuba batunde ente zange ezi nenkubuulira lunaku lwe banankuba nesigula ente mu mwezi ogwo nengula ente ndala 6 nga boŋŋambye nze naawe nkusse Gavin alaba ndi serious nampita nangamba tukweka buli bulosi koze mukukweka mutya nangamba apa ebujjako kati badde embujjeko naye kambuzeeko kati namala nabuzza kambuzeeko muganda wa omusajja bamukuba emipya kati era neege olaba bro no nze byonna mbikulaga ekiriwo kiriwo ekiti tuyina obuvunaanyizibwa tuyina bills zetusasula buli kanaku olina okkeera osasula ennyumba olina okkeera oweerera abaana olina okkeera okola ebintu ebyenjawulo byonna byetaaga ki sente ng'omuntu yenna bw'akeera n'anoonya sente okitegeera oli n'agamba nti sente ziri mu mwanyi oli n'agamba sente ziri mu ndongo oba sente ziri mu nte oba sente ziri mu busuubuzi oba okitegeera nange mu kunoonya kwange nalaba awali sente neŋŋamba tegeeza kakapito kange bwenkakwata emiliyoni yange emu nenteeka wali mu dakika 9 mba nkoze miliyoni 2 kale oba okitegeera nga bw'olaba bizinesi endala ez'enjawulo zibeeramu losses oluusi zifuna
oba okitegeera naye ate eno kifuna kiralu bro anekereka kubuza eno kifuna kiralu muganda wa kubuza abantu nze nkubuuza balowooze sente nno sente betting mpulira bubi nnyo kyengezako bannyonnyola buli omu akirizibwa okukola kyakola kati okulaba ng'afuna kintu kikyo ekiri tangible ebbanga lumaze ng'obetinga kyofunyeemu kacumbaali bingi muganda wange sobola kujjukira nti kino aba kimu kyokka bingi muganda wange kuba kati bwe mba mpangudde miliyoni nga 8 gwolooza ngenda zikolamu mpaguuli risiti yo miliyoni omulagi wawangula awo agiina naawe eno wansi ziri eno wansi nina ya 12 nina ya 8 nina neya meka neya 10 jimpe ye 10 nali neyaneke nga ntutte ku lanchi yaneke kataafe yaneke kino nkikugamba pressure ajja kutta laneke oli muganda wange njagala tukuziike ng'ekikusse tukitegedde okitegeera guli mu ddakiika 8 teri goolo okitegeera kati ng'ate ntaddeko ssente nnyingi miliyoni 1.5 kyokka ndi ne bano bali mu kunnyumiikiriza ebiboozi byabwe nze nina ekizibu kyange okitegeera kati ngenda okukola bwe nti essimu bwe nti ngenda okulaba essimu ate freezinze yali agenda kukola cash out esimu nekola etya nadduka mu motoka ya freezing nenziruka mu motoka nkole ki ngicharging eddeko omuliro oba kitegeera yazikira bwe yaddako eyo kya kuddako like waitawo eddakiika nga 3 neddako nampangudde era nabalaga sente zinali nkoze kale kambuuze ne ngwe buuza nze Laneke bwe yali yatuyana yafukafuka Laneke emmere yamulema yasaba amazzi ebicupa ebi Laneke simulako nga gwe ebbanga lyobadde Laneke oli omulabiko n'ekicupa ekinene eky'amazzi yanywa bibiri kambuuze n'oyo kamubuuze ekibuuzo bw'okeera ku makya ng'olina ebintu byo ebyamaguzi bye wasuubudde okitegedde nga muganda waffe oba ali awo waliwo omuliro gwayaka awo Makerere ebintu bye ne bifa yaba awulira atya obukosi bubi kambuuze mage ekigowa ababetinga kale ababetinga oba omuntu ayagala okutandika obetinga bagamba amazima nti tebatawaana nze kankubuulire kubanda berose ziwoze zinyi nze kati kankunyonnyole bonteera wano gavumenti nonteera wano beti nongamba ku bibiri nondeko awali essuubi eryokufuna amajja nze ngenda ne betting gavumenti nogirekawo nenjirekawo nengenda ne betting kuba omuyimbi yeezize nzirabako awo essaawa eddakiika Laneke olina ekibiina ekibetinga sina kibiina kibetinga olina group mu betingira sina group mu betingira okay bayimbi ba gospel bameka be bakateeka mu kubeting bangi saagala boogera manya naye list mpaavu okuviira ddala ewali waggulu okuviira waggulu gwa kuba gwe bwegamba waggulu mba mmanyi oyogera ku Leevi oba Bugembe oyogera kwani okuviira waggulu wani okuviira ddala waggulu ewa Bugembe njogeddeko erinnya lya Wilson ewa Leevi njogeddeko erinnya lya Levikson Leevi babetinga Laneke takuyingiza bintu bya betinga muganda wange babetinga kyagala okumanya bagambye okuviira ddala ewali waggulu ba gospel okukirira bonna ba betting bwe nakwetulumira mu gospel temugimanyi abasumba be babatuusizaawo nze omusumba okumpita mbujangu oyimba eno ng'agenda kuŋŋamba God bless you yabuuzaako kaye wisdom kaye wisdom lwaki takutwala wuliriza nze kubanga Uganda ebalemye kaye lwaki takutwala kati kankubuulire muganda wange kankubuulire omuwuliza nkunyonnyodde yatutte mukazi we Faati nedda bambi ekisiru teyamutute nedda bannaaye sebo nze nkyali manager wa Kaye Wisdom e Kampala mu Uganda mukazi we yamutute teyamutute yamututte yabaddewa ayi
Nkulage video nga bali bonna. Njimanyi. N'ebifaananyi mbimanyi. Nga seemu sibbi. Mbimanyi byonna. Kati ogamba kiti yamutuke. Wali Makindye wabadde abeera manyiwo. Takyaliwo. Mukubireko. Takyaliwo. Yino video yakyusiza kukyusa location. N'agenda e Canada. Wali. No, kali Canada. Aliwa. Negwe Canada ogimanyi. Kaye yavuddeyo. Canada ogimanyi. No, Kaye yavuddeyo. Gwe baga Kaye bamusibira Canada. Ntikyatambula. Baesanze wa Dubai. Kino njala nkikugamba amazima. Kaye wonna waayagala asobola okugendawo. Nenga beesanze n'omukazi we. Nkugambye Kaye asobola okutambula nga bw'akola ki? Nga bw'ayagala si musibe. Naye omuwala teyamututte. Yakoze atya? Omuwala yamulabye nga gwe bw'oyinza okuva wano. Babadde bonna nga bafumba emmere Kaye nga ate omuwala yamutwalidde n'amatooke. Nga Kaye bw'awaata amatooke omuwala bw'agira. Oba Kaye ali Uganda. Omuwala yagenze. Obanga yafunye engeri gya Uganda mwali mwamugobamu. Aliwa. Kaye tannabatuusa kudda Uganda. Lwaki? Omuwala nsonga ki gy'owa nti Kaye tasobola kudda. Tannaba kwagala. Kati mwe nkutwala Kaye gy'ali. Taliiwo. Wisdom anyirira. Omuwuliza ye. Omuwuliza. Mulaba mbaako ku status nga mukenga. Temwogeramu. Tuludde okwogera oba nasemba kwogera naye ddi naye alabika bulungi akasente akaye. Yeyagala. Kati kambabulire mu buntu bonna abagenzi ebweru. Bonna osobola obba n'eminganga bw'oyagala. Bonna Kaye abasinga okubeera obulungi. Nedda tekisussa. Gwe mumpa asinga Kaye. Mumpa asinga Kaye Wisdom. Abagenzi ebweru ku generation y'abakaye oba n'abalala. Ku generation y'abakaye ate lwaki agala tumugeraageranya n'abantu ababadde emyaka 9. N'okweyogera amazima. Babale oyagala kubala ani? Nze Kaye tanjuca naye mbabuli no gwe nkugambye gwe mpa gw'omanyi ng'asinga Kaye. Kaye yabeera ebweru yali wano ng'akola videos ze nga kwali ku TikTok nga ayogera ku bintu bye. Ne lwe yagenda ebweru akyabyogerako. Njagala ombulira abaali mu media nga bali wano nga bali bweru bakyali ku media. Ani? Kakalamu akola obiraba? Obiraba. Mbiraba. Ndowooza owulira obuzibu bw'olina. Kaye nsoboka Kaye alina videos ezisukka 8 ezitrending e Kampala. Nga talinawo. Ate kati ey'omukazi we wagiggyeewo. Tetrendinze. Mukazi we nagiraidde wa mukazi we. Ojja mmanya. Mukazi we yamuwaddemu. Ojja bate ebyaddala Kaye anyirira. Ekyo kikanje. Ali fine. Alabika bulungi. Talina buzibu. Ebisooto by'abeeramu si ebisooto byammwe eby'e Kampala. Ekitewali kati ate alumba gundi anyize bunyi. N'okuba ge mazima. Kaye mulala. Anyize bunyi. Kaye ali bulungi era gwe manyi. Kaye kati ne bwe yandibadde gwe nga walidde. Era oba olina okwogera. Kaye musajja waffe ffenna Kaye. Era wali wamwogedde Kaye akimanyi. Kaye tanjokyanga. Naye kyaliwo nga bwali waffe. No, Kaye muganda wange naye ng'ovudde ku ekyo. Kaye ali bulungi. Bane muntu wabeera obulungi. Ali fine. Nawe obeerako obuzibu. Ate Kaye alina bulungi bulungi obola yattele mukazi we. Waba obeera obulungi toyita mu famire yo. Kati yalutte famire ye ebeere fine. Ebyo si bituufu. Nkoda kubuuziza ne nkuga. Erabika nkyamu. Mukazi we. Kaye Wisdom level gy'aliko si ordinary person oba omuntu wa bulijjo. He's a celebrity, he's an icon. Nti bantu bangi tusigale ku celebrity. Sebo nabayo kakati Wisdom nkujire ekintu kya icon kya Kaye. Nkujire ekintu kya icon Kaye kati kankubulire bw'okimanyi nti Kaye y'omu ku basajja abasobola okukuba essimu nga bakutte ne bakuta. Uganda nkubuulira Kaye mutamanyi w'omulwanyi. Ekyo kye mbalengezako gavana muzikirize. Wisdom Kaye Wisdom celebrity icon nakyo kireekeko Wisdom superstar. Oli superstar. Talina kyasobola kukola okitegeera nekitagenda mu mawulire. Ekyo kyotugambye nti yakutte mukyala we mawulire anti nkitaddeyo mawulire n'abatwala
singa mawulire gatrade genda kugundi yo labo batayine muwa n'omuwala oyo gwe gambi kugundi bosi kuyakaye y'omuwala genda kuyomuwala kuba abasajja bereka mugala omuwala yamutwalire n'amatovu muwiriza bwaba aguze ekintu ku luguudo teriisemanya egamba mwena mumanya ate totegedde teriisemanya ate tomanyi olaba ne AI oli mugipushinga no video ziri eziwerako watyangaza AI omuwala ne wasula emakindi emanyiwo takyali watyangaza AI omwala tafeeki omwala takyala no tafeeki ngoyo ndiye takyala otegeeza ki nti ayinza nokusesa siyakaye nalaye ng'abantu nti ayinza okuba yakyadde ewakaye kati kigamba ate neyagenze aŋŋamba nga yakyadde somewhere n'ateekayo kaye nga yafumba emmere kyogamba yebbanga lyeyabeerawo kaye yabadde awaata amatooka omuwala ge yatutte muyinza okuba muli wano nga kaye yazeeko Kenya naye ng'ambaga abasebo ne bannyabo kamala okulanga sheya bakama bange Spice omumanyi Spice Diana omujamaika agenda kujja mu Uganda nga 9 oyo omuwala agenda kujja mu Uganda amale mu wiiki namba ng'alambula Uganda Mengo agende ku Maxon Falls agendeko mu Lubiri eri mu Masiro yonna alambule kati ekyenjawulo ate kyalina era betting eri ku bantu bagamba ku bayimbi abasatu bano akoleko nanye oluyimba kuba ino kolako ne Munnayuganda oluyimba naye abayimbi kuliko Cindy kuliko komaawo kiwedde ate nawe kisimu oli otama kuliko Kalokasita awulira kuliko Wirinwaji wulira bw'obadde otandika abakazi basatu abaliko bagenda bw'otandise okuwa example gy'otandikidde era naawe okitegedde ye topu kati kiwedde kati kantematemerera neke when it comes to vocals ne lyrics agende wa Cindy naye bwe kituuka ku okubanga okupushinga okulabika obulungi mu video okubeera owaka nkubuulira mpuliriza banange ebigambo ebiri ku live eno musajja oyo nedda bana bwe mbagambye nti bwe kiba kya voko agende wa Cindy nga temuyombye because ge mazima kati bwe njogera amazima amalala nga mugayomberamu kubanga no tunuulira Spice ayina ebbeere uliriza utunuulira Spice alabika bubi uliriza gwe wapushinga Can I See You Tonight so oluyimba lw'omwaka lwa Cindy so oluyimba lw'omwaka Cindy yakolisese singa si Cindy tetwandiwulidde goge mazima Cindy yayimba bulungi nze sinnagaana watya nga omwana Omega yapushinga nnyo kale malayo example ye kati temwocha ogojja kwokyesa president wo olabayo nkugamba ebintu bino wammanga nze sigambye Cindy mubi era si mubi okitegeera naye kyenkuwadde kikino nti bwe tubanga tunuulira Spice engeri gy'ayimirira ebbina lyalina ebbeere lyanyeenya dansolo gwakuba okitegeera yeetaagayo omukyala nga fire baby nga naye nga mu butuufu bwe babe n'abeera mu vidiyo bajja bikola Cindy waale essaawa zino tasobola mukyala mufumbo ayina bbaawe gw'alina okusaba olukisa okukola ebintu ebimu ayina amaana batya nti mami bajja mulaba nga anyenyezza kakati bannaye mumuleko mukyala awummule asigaze ekitiibwa kye ekyobwa president tukkirize fire baby ate Kalokasita nedda tannatuusa Kalokasita omumanyi sinnagaana naye ati olabayo tetuli banaye ogambye twogera ku Spice the dance hall queen Kalokasita Jamaica ennyimba ze bbiri zisembeyo oziwulidde sigambye nti mubi who is the king of the dance hall who can do a collab with these people kati mu Uganda ne king of dance hall obudde buno mu bakyala tewali kalo okumanya wakabi nnyo ani Cindy kumanya wakabi nnyo n'ekigambo queen bakimuggyako ne bamufuula na king herself the king herself ukina nti kale eyo tuveeyo tudde ku topic endala topic kikozi
oya abasumba ekisooka kya byonna njala kuuza Laneke ebibuuzo bina. Abasumba babazira abayimbi ba gospel. Ekyokubiri n'abayimbi ba gospel bawutta. Ekyabuutta siti ennaku zino nedda kubanga tutudde n'omuyimbi tosobola kunyo Bayibuli egamba si obuutta si kuvuma. Obuutta ye muntu eyakonera mu kintu ekimu. Obuutta okimanyi mu lumonde? Ati kyengamba aba yakona. Kati ono lumonde muutta. Kati nkubuuza. Laneke omulaba. Kankati nedda labayo. Nakugamba nti bwe tuba twogera ku bayimbi ba gospel kyova buli abavaamu bamukuba. Ensonga lwaki abayimbi ba gospel basinga bakubanga Levi? Gwe Laneke owulira bakyamuteekako embeera? Niki kyekya? Gw'owulira nga Laneke bakyamuteekako embeera? Kubanga bamanyi nti Laneke kati yali okay yadda ku level gye baagala. Bamwagalako. Okitegeera? Bo kye bali okay. Luli yali abaleka. Era gwe omuyimbi wa gospel nawe omulekera. Nkubuulira kakasa nti bagenda kuyita ebintu bye. Ensonga lwaki lw'omusana bye bamuyita ssaawa zino oba nnabbi wa bulimba. Okitegeera? Toba mulokole. Bagenda kuwayiriza ebbaala. Bajja kuwayiriza ebisiyaga. No kambuze Laneke. Isaac mulokole si mulokole. Pastor Isaac mulokole ate motivational speaker. Damu kimu. Mulokole si mulokole. Laneke ebibuuzo oba byamu. Isaac kigwe mumbuuza. Lw'omusana. Wakatale. Y'omumanyi. Waliwo atamanyi Isaac Romusana. Kakati embuuli yajabuuliramu n'embeera. Musumba, that is one. Mulokole, that is two. Is a great motivational speaker. Bigambo byayogera, bigambo biyigiriza, bigambo birungi. Toyagala mwogereko nga motivational speaker. Kubanga gye mukubira. Bamukubira ewedde nabadde ngenda Katale kusaba. Okitegeera nenfunamu awo obuzibu naye Sande nejja. Anti ekiri kijjeeko kati kambabulire omuntu bw'ayogera amazima agabasiiwa mmwege mwalema okwogera muleme mugattagattako mumulekere ku kintu kimu. Ebigambo byayogera birungi bya Bwakatonda si bwa Bwakatonda biyigiriza ate bya Bwakatonda. Lwaki bagamba nti byansi? No, kati lwaki bagamba nti byansi? Jjukira bw'aba abuulira enjiri atandikira eno mu kusoma byawandiikibwa oba okitegeera enjiri n'agisengejja ku level abantu gye basobola okukola ki okutegeera n'agivunula. Maybe that's the right word. Kakati wano ba bloggers oba abantu bonna bo basalamu byo ebibanyumira oba okitegeera kati ebya Bible balaba nga maybe bya bulijjo ne basalamu wano obugambo bwayogera obwo buzzaamu abantu amaanyi obwo bugambo buyigiriza abantu. Nganze bagamba nti mu kifo ky'oleeta kimu kya 10 nga mukyala wo tonnamuwaza nviiri genda mukyala wo muweeza enviiri kubanga kimu kya 10 ky'ogenda okuleeta mu kkanisa waliwo omulala agenda okukola ki naye mukyala wo tewali mulala agenda muwa. Kati mwagala ekigambo ekikiririzaamu kyawandiikibwa okiwaayo gwokiwaayo betting bwokuba ekyo nagambe ne betting tasobola kimu kya 10. Mwandese kunkalirira mwandese kunkola ki ekimu ekye10 bw'ofuna omutwalo jjako 10 oziweeyo mu nnyumba ya Mukama. Musumba agamba towaayo emirimu gya Mukama. Teyagamba nti towaayo nga tolina obwetaavu ewaka. Mukyala we yakusabye ez'enviiri naye kati kansooke nkubuuze mukyala we akusabye sente z'enviiri oba omwana wo mulwadde ng'otwala sente ng'owaayo kimu kya 10. Ate abasumba abalala bagamba mulokole nnyo kati ate abasumba abalala bagamba temasi olina okuwaayo kimu bafere bwe bubbi bwe nkugamba wulira kimu kya 10 okimanyi ogw'omukisa amanyi lwaki owa kimu kya 10 simanyi ennyumba ya Mukama ereme kubulamu ki ekyokulya. Balaneke wuuyo omulaba Laneke ne bayimbi banne bafa obwavu mu nyumba ya Mukama bwe baweereza bannaku tebalina adde ebibiri okufuna sente olina ku betinga nga Laneke bwa betinga okufuna sente ng'oli muyimbi wa gospel abasinga tebaagala gawulira era ojja bawulira bw'owaayo ekimu ekye 10 mu kanisa
teriyo madaala gakutuusa mu ggulu zitwalayo wa Katonda. Oba okitegeera? Teriyo bank account teno banka yetwala 1/10 ky'abantu ne kituuka ku Katonda. Oba okitegeera? Zino sente kyawandikibwa ne Abaleevi baali mu Old Testament mu kitabo ekikadde mu Bible. Abaleevi be baweerezanga mu kanisa. Kati ekiweebwayo bwe kiba kizze ebimu eby'ekumi byayambangako Abaleevi. Abaleevi baali nga abayimbi n'abantu abayambayamba awo mu kanisa. Kaakati oba mu yeekaalo. Kaakati ebiseera ebisinga nze gye mbadde bwe zijja waliwo oluusi n'emmotoka ya banka ejja neekola ki? Eyimirira ku mulyango. Neeyimirira nezikola ki? Nezigenda. Nina n'abamu be mmanyi nga bwe baba bazibala babambula. Osigala toyina yadde panti mu balokole. Kubanga oyinza ozze era bakukebera wenna. Bakuyingiza akasenge ne bakwambula wenna. N'otuula n'obala ssente nezibako gyezikola ki? Kakati ulira obulumi obuli mu kanisa naye gw'omanyi ekyo ekitegeeza okuba nga otudde wali nga noona atudde wano nga Ssemanenge gonna gali bweru muli mu kubala ssente z'omulala. Nedda tebabambula kujjamu ngoye. Kati babajjamu engoye zonna oleme kutwala yadde 10,000. Mubala ssente muli bwereere. Baba bwereere. Ate omwana yagamba nze nali ne Laneeki. Omwana ng'ali mu maziga naganze bane nkooyo okulaba obwereere bwange buli lunaku. Bonna ababala ssente mu kyaki babajjamu engoye ne babwereere. Kugambye kanisa weeri. Kanisa ki? N'omwana waali. Naye ng'ekimwambuza kityo oleme kumubba ssente ze. Omwana gyambulire kanisa. Kakati gwe njagala ombuulira amazima. Omusumba ayagala bw'ati essente bw'akusanga takutuga ng'olina akakadde. Ekimu ekyakuyima kibala bali bwereere. Katuddeyo ku kiri. Nze bwe baba nga waliwo omuntu eyeetaaga obuyambi sooka oyamba oyo because nabo buweereza. Okitegedde? Kasonga nti kyaki bagira bali bwereere. Kubala ssente z'omukulu. No kati labayo. No. Oyina basa. No njagala ne bw'obala ssente ng'oyambadde engoye bw'oti. Ojaziteeka eno obunusu. Zoteeka eno bwetaneetaano. No kati labayo. Okitegeera. Ate muzibala kamera zibala. Obuzibu bwe nnina bw'Abannayuganda. Bw'Abannayuganda. Njagala tubeere bamazima Ivan. Nze nsula mu muzigo. Oli mulokole. Nkola mu katale. Oli mulokole. Nkuŋŋaanya 5,000, 2,000 oli mulokole. Ku kyaki kw'osabira omusumba ajjawo n'emmotoka ya $8,000,000. Okitegeera? N'apaakinga. Mukyala we n'apaakinga Range Rover. Mutabani we n'apaakinga Benz. Muwala we n'apaakinga Tawulege. Okitegeera? Tekuli mmotoka ekka wansi wa $2,000,000. Gwe nno ogidde ku kagaali ka 5 okuva osula mpaka awo n'otambuzaawo ebigere. N'olinnyawo akagaali n'okola otya? N'ogenda osabe. Omusumba n'ayimira katuuti n'agamba nsaba busabi. Leeta ssente. Ne bw'otasigaza enkya Mukama akuwa omukisa n'osituka n'oggyayo ssente zino zonna. N'ozikwata mu butu. Okati ogenda kukavaako otya lw'omusana kyabagamba. Ogenda kukavaako otya enviri zikuunyuuse. Mukyala wo buli lwayita baseka busesi. Tebanalaba omukyala w'omukulu enviri zikuunyuuse. Nga wataddeyo akakadde. Nga gwe wawaddeyo akakadde mu kyaki. Tugendeko ewa lw'omusana ku Sande tusabe. Olaba otya? Kati ekyo kyonna kikyali awo. Nsaba lw'omusana akyuse era akyukire ddala yeeyawulire ddala ku basumba bano bajja mmutuga. Enjiyati bonna bagoberera Yesu. Bajja mutta nze nkubuulira. Abasumba bo tebaagala kwogera mazima. Abantu babalo tebaagala nkubuulira. Obiranga agenda abantu bakatonda basi. Kati kino nkikubuulira amazima agakaawo. Nkubuuza ekibuzo nziremu. Wali obaddeko mu kitundu kyekimu nga mulimu ekkanisa 10 kwero semu. Kikyogezako gambo yagala tukkirira wansi nkubalire ekkanisa emu kwemu naye nga zonna z'abalokole. Power Healing Center, Power Healing Church, Power Healing Ministry, Power Healing n'ebirala ng'amannya ng'erinnya just
kwawukanako ministry church otegeeza ki naye nga bonna bali mu katundu katya bwe baba baagalana era nga baagaliza nga bwe bagamba lwaki tebeegatta ne bakola ekkanisa eno abagoberezi ba Katonda baali bangi buli omu olina abakukkiriza nga buli kkanisa erimu abantu banabana kati kyogezako gamba oyagala beegatte bakole ekkanisa eno kyekyo gweolaba kisoboka nti kyeŋŋamba ki gweolaba kisoboka ati kyemugamba ekyatayagala mu nnyumba y'emu kubanga nze ewange nina omukyala n'abaana ne bendabirira ne bajjajja bange bonna bali wange waka nze mbalabirira naye ayina ababe okitegeera ono yeddira bibye nange neddira biki kati ne Power Healing Center naye yeddira bibye omulamwa gwa ggulu kati omulamwa guba kisikiza omulamwa si gwe gumu ale kati olinga agamba nti no abalokole abakatuliki abakristaayo bonna beegatte kuba ffenna omulamwa gwa njawulo bati ffenna gundi gwolo ggulu nedda abalokole balina omulamwa gwabwe ggulu omulamwa ogwabwe nze kankubuulire nze kankubuulire oyo akimanyi tulina mukwano gwaffe obwavu bwamuluma e Kampala nagenda naggulawo ekkanisa ayoola ne Sami the Mighty Family yakutuuka yagenze naye nakola ki era nze kambabuulire bwe nzigulawo ekkanisa bwenti mujje mumpe ssente tibuli kirala pezeri olaba nyuma ina amanya agulawo ekkanisa nina neke yali agguddewo ekkanisa yamulemerera ojuga ekkanisa yalaneke saagalo kiki otakoze mu bulokole kiki otakoze mu bulokole kanisa nga bagiyita batya music church yalinga wali music church otajijukira Twin Tower neke yagulawo kanisa nera neke mayiro aki yali kanisa yakulemerera laneke eyo yali fellowship y'abayimbi bonoyiga obufere abazze kola ki neka olaba ojiba tatisesetuka uliriza obeera uliriza nze sitandika ku kanisa nze nayo yesuubire gitandika Katonda w'abampi bw'aba nga mpisa ate nga mpulidde eddoboozi lye kati awo otegedde kati maano manya nti aneka anoonya ttaka lya kyaki kasita atandike yesuubire okukolayo kyaki otegedde laneka anoonya ttaka lya kyaki giterike labayo omuntu yenna bw'alikeera ku makya n'akugamba nti mukama bwana mpise bro manya anoonya ttaka wakwefuula ekyagaye essaawa yonna ateekawo kanisa Sami ine kanisa musumba Sami the Mighty Family era tugendeyo ko olumu tusabireyo kanisa oba yakoze akakomedi era anoonya bantu batase musondera seminti emitayimbwa ababaati era weeyame wano nga president wa gospel ogenda muwaayo Sami si musumba atambula ne bayibuli abulira n'okubuulira yagambye yamuyita Katonda yamuyitira yamusanga mukomera yabayita mmwe yabasangawa mwe yabayita yabasangawa asokoleke musosola Katonda wammwe mutako obunazi bwatayita balala Katonda bw'abaana omuntu oyo alina okukwalifayinga atya sebo gwa kwalifaya alina okuba nga asaanidde atya tuwe ebisanyizo tuwe ebisanyizo kitabo kiwa abasalidde bawandiika Sami mwogerako ono komedi ono Sami yali mu bintu bya nupu bulungi nnyo Katonda yamusanga mu gundi mukomera naye owaayi era bayibuli Katonda yagimu bakomera gyagifunira ebisanyizo biriwa anedda Katikkiro w'amakomera yamuwa bayibuli agamba okulabako ekisa kale Katonda nga yamulabikidde edda namugamba gwe oli muweereza era kati ndaba ekkanisa weeyameyo obusawo wa seminti ate si butaano story za Sami nedda naawe kansooke nsiba omuyindi Sami nedda Laneke ffe tukumanyi ng'omulokole balokole banna bakumanyi ng'omulokole kituufu bakumanyi ng'omulokole eyajjula omwoyo tukubireyo wano omuntu mubuuze ayogera mu nnimi tukubireyo wano omuntu mubuuze mwasetinze dde obusimuze muŋŋambe nkubire wano ku ssimu eyange nedda tukubireyo kale siku yange kuyono tubuuze Laneke mulokole si mulokole kyokka oyagala buuza ani kubira Levi asira Levi tomukubira tukubire King of Analysis mu gospel yange ono omupi King Wezili
wezire mbuze Laneke mulokole oba si mulokole oyo mulabe wange era ajja kugambirawo ndi Laneke si mulokole Hope Musumba by the way Hope Musumba tumukubire kubira Hope ene namba sina namba ya Hope ene simu esimu yange teri nawo ndi moto ko gundi eri wali kati akwe namba ya Hope akwe namba ya Hope ene namba ya Hope hao nina namba ya Hope uyo mukubide mteredeko ku loudspeaker goyizo batu ina na airtime uyo Hope mukama yebazibwe sebo amina oyina kachumba ali wano my brother eki ekiro papa ndio nso kama tawe nina ekibuuzo kiri kimu kyokka ekinsiiwa mukama wange Laneke mulokole si mulokole Laneke mulokole lwakuba alokoka bwagwa yanziza taata oli musumba mukkiriza mu kyakyo okusiba betting temukkiriza lindako ekintu kya betting eyo kirimu emizimu ne sitaani tweyanzege simu zaako mukono Laneke simu zaako mukono oyo musumba agambye eki kirimu emizimu ne sitaani Hope yakatandika kusumba kati labayo kachumbali kankubulire kati nze njagala mbulire Laneke bakolanga obukiiko kamu bubiri busatu buna butaano obukiiko nga bonna bwakulwanyisa muntu ati omu kulwanyisa muntu atya Laneke naye nga ebiseera bye balwanyisiza Laneke yali mulokole 100%. akapima obulokole oyo gwe mukubidde essimu kale yadde mukubidde ku ssimu yange akapima obulokole ye kathamometa yakajjawa that is one ekyokubiri ajawa obuyinza obugamba yali ate yaggwa omanyi otya agudde oyo musumba ate musajja wa mukama mu listi y'abasumba ono Hope oba MC Hope oba yeyita King of TV mu listi y'abasumba sisobola namusaamu by the way n'ekirala lwaki abayimbi ba gospel n'abantu abali mu gospel mwagala nnyo okuba n'amannya ago King of gundi president wa gundi ate kakati akulira ekibiina kya G kiki temusobola beerawo nga mukozesa amannya gammwe mu Bible muliwo omusajja gwe bayita King Solomon musajja asinga obugezi mu nsi naye yali kabaka nti ati kakati bano nakisi balokole bamwegomba anedda banne bwe wegomba ne weti kati labayo yesooka kwegomba afande obonye Laneke abonye n'endongo nekisinga okunnuma ku Laneke nze ngenda kuwakola base kolabo 3 ate ne audio ngenda musasula ne video nja mukola no promoting anja promoting kolabo ne bani va mu bulokole va mu kanisa ogenda fo obwavu Laneke nina Rozi wali King Sawa wali ne bebe ajja kuwa mtenjagala mutereze ani agambye mugi nti ndi mwavu bwantunulira anti omanyi lwaki ngamba nti obwavu bugenda kutta ensonga ki nga nti obwavu bugenda kutta Laneke abayimbi bonna b'okulembera batunuulidde gwe batunuulira sente tozijja mu ndongo kyokka ti bo kye bakola otegeddemu obuzibu obuliwo bwana ngenda ngenda kuva mu interview ya mutwaleta wano bintu bya politics bintu bya politics ataleta wano bintu bya politics tukanye walonda ulira walonda tewalonda kati ulira je mutuziza nadda abantu bakulaba walonda tewalonda Laneke walonda tewalonda nze mmanyi wali owagirani nze mmanyi kutuza mu bintu bya politics bintu bya Katonda tuvuga uyo tumubeti tuvuga ogira President Museveni lwaki ogira President Museveni Rebecca Shantara atoyogera mu nnimi bayigawo ogira President Museveni Shankala baba gamba nze Laneke
President w'abayimbi gospel. President w'abayimbi ba gospel. N'omutima gwange gwonna. N'omutima gwange gwonna. Mpagira President Museveni. Mantra boko shikaraba. Shankala baba. Hallelujah. Ubere bulungi bwe. Aenda. Ladege. Ayo kwa ile nyimba mmeka. Neke. Ile nyimba mmeka. Nyimba nyingi. Nyimba nyingi tukyazituushi ngenda omanye nyimba zesinga okwagala kwani kokadi anotofayo njalabuza Laneke ku nyimba zonna z'oyina bwe tuzigatta zakakukolera sente mmeka? bw'oba olowooza oyimba gospel music okufuna sente togenda zifuna. Bayibuli egamba olunyiriri okujja nga mu Bayibuli yamwe terulimu ekirabo kyo kiri kuseguliza. Amanyi Bayibuli baba. Anti kati oyo yakifuna bubi. Ekirabo kyo kijja kuseguliza. Bayibuli yali teyogera ku kirabo nga talent, yali eyogera ku kicho waayo. Kwata emiliyoni nenjireta joli nenjikuwa. Obeera osigala omanya erinnya lyange. Nedda ebirabo Bayibuli yogerako. No. Talanta zaffe. No. Eyogera ku sente. Teyayogera ku oyo kwegamba ye yawandika Bayibuli tayawula kigambo sente na kirabo. Manye ebirabo talanta zetulina oba omusambi wa mupiira kyekirabo kyo. Bayibuli y'Oluzungu egamba nti your gift will make room for you. Ekirabo kyo kyekijja okuseguliza. Gift mu Luganda kyeki? Notofaayo gift mu Luganda kyeki? Bwenkeera ku makya nenzijja ewa Prince the bossman. Nenzijja wa the bossman nemuwa essimu eno. Kyekirabo kyo. Kyekirabo kyange. Okimanyi nti omulungi omulala bwe manzijja wa the bossman ajagamba oyo mumugulire. Because akimanyi buli bwenzijja n'ekirabo. Okay. Laneko ine ate kitwale mu talanta. Lindako. Laneko ine ekirabo ky'okuyimba tokiina. Kati Oluganda is not Luganda. This Luganda. Tofaayo Laneke nakugamba nti olunaku lw'olituula yange ku seti nsaba onziremu. Kubanga olina omuntu eyakola media Laneke mbuuza. Oyina ekirabo ky'okuyimba toyina? Siina nina talanta. No talanta kiri mu Luzungu. Olidde obuzibu bwa Laneke? Talanta kiri mu Luzungu. Talent ye Luzungu. Laneke mbadde nsaba oleme kutomeza abayimbi ba gospel. You being the president of all the gospel artists mu ggwanga lya Uganda nga bw'ogamba. Ekisooka kya byonna. Nze president w'abayimbi ba gospel. Abategeera tetulinamu ebisirusiru bingi biri awo buli ampakanya sente z'akasuku. Laneke buli awakanya obukulembeze bwange byebyo ebisirusiru. It is okay Laneke. Ku bayimbi kale b'okulembera oba abakuwakanya oba batakuwakanya. Ekisooka kya byonna mwe ng'abayimbi mwali mu okwetereeza ng'abayimbi ba gospel. Temusobola kwetereeza. Era n'ensonga lwaki ate naawe kennyini wajjoyina eki nze kubanga Laneke yasimba wala basabira mbasumba mubeefuula abasumba wala basabira Laneke si ekizibu. Ekizibu kiriwa? Obutamanya ignorance. Ge mazima kubanga gospel abamu bava wama mu makanisa ag'Oluzungu bola balaba baasoma nnyo ba Luzungu nnyo ate bana bava mu zaloko ate balaba nga bo banakyalo buli we mugezako okukwatagana bwe muti mubeeramu ezzalawo ate abalikola mu linnya erya Yesu. Kankubuulire mu bayimbi ba gospel bonna b'omanyi abaali babaddewo n'abaliwo n'abalibaawo tewali muyimbi ng'oggyeko Levikson afunye mu ndongo oba aligifunamu. Kubanga abayimbi bonna bw'oyagala okuŋŋamba ne bwe nkugamba nti mpa abayimbi ba gospel nga bali successful ngenda kukubuulira sente gye bazijja. Ayina ekkanisa sente mwazijja, ayina simanyi biki sente mwazijja. Okitegeera Levi ye mugagga ati kyenkugamba Levi ayinaka tumuleete akunyonyola endongo. No, because Levi ayinaka akapeesa ke yategeera. Levi bw'ate uliriza wayolidde ku nnyimba za Levi omanyi gy'azikolera. Bw'atakolera wa Nesimu ali wa Andre. Bw'atali wa Andre uliriza. Bw'atali wa Andre ali wa musajja waffe
wano ku gundi okitegeera nti ye bw'abanga akeera ku macanga kubanga amanyi ekintu ekirungi nawo okukijja okitegeera ate bw'avaayo ng'akwata ennyimba ze ng'azissaayo nga bastreaminga naye njagala nkubulira abastreaminga sina balokole eri bulamu naye akolera awa atini anaye omuntu ayogera omuntu ali successful ate naawe onfukidde eri bulamu si muyimbi wa gospel omaye ogenda n'oyitawo bwoba olidde nze nsigambye abayimbi ba gospel njogedde ku bantu abali successful ali mugezaako mpola omuntu ali mu kugamba Levikson abayimbi ba gospel batano abakabi batano omwadde obuzibu ogambye eri bulamu sigundi omwadde obuzibu abajjewa naawe abatano webali batuwe asooka Wilson Bugembe owokubiri Levikson baweddeyo baweddeyo President Laneke owokuna Albert Twina owokutaano Nabosa nze nkwongera tasobola leeta mbayimbi bagospel baliko noleeta Twina Albert noleeta Pastor Nabosa kugambye abaliko ekisooka nkunyonyodde abaliko oyagala njogerane oyagala njogerane sigaye ba legend kugambye obudde buno abaliko twagala tegeka show erugogo abaana tutagetize ba senior 1 ku P6 P7 ku senior 6 ku ya 1 abayingidde bayimbi kibogendo baleetera tebawera batana abagospel Levikson segmento Titus Kuteesa ndeteyani omulala awo mbavubuka awo naye Laneke nkuwa lindako mamaleeyo nkuwa list mpanvu ampa batano bakulebye naawe batano mbakuwadde si beebo nedda tonabamalayo buddamu wakogera wakuna owokutaano awo nkuteeramu ani awo ani asobola okukyamula abavubuka karo komeza kakati deka kwa bonna boyogedde buli omu mpayo oluyimba lwe lumulumu akobiri ndi mulo akobiri oyo Titus Kampala Jagonda karo babo mpayo ani omulala bonna boyogedde gwa bamanyi boda to boda tambudde boda kati labayo Levikson kwabo bonna boyogedde tusobola otambula wali ku street netubuuza abantu nga babamanyi nedda baba tomanyi boda to boda njagala tokikola labayo twandikoze sample muyimbi mumanyi gwayagala njogere kwata essimu yo booti ku bayimbi bonna bayogedde nga Levikson mujjeemu oteeke muleeta 3 ku YouTube onabadde ayagala njogere ku Bentrom naye sijja mwogera ani Bentrom by the way anyway tumuveeko Laneke naye akimanyi Laneke industry gy'okulembera Bentrom muyimbi wa gospel wa muyimbi wa gospel ani Bentrom baide gamba ekizikiza tekyegana nakitanga damu ekibuuzo muyimbi wa gospel si muyimbi wa gospel Bentrom si muyimbi wa gospel lwaki byayimba tetubitegeera ng'obirabamu mu Bible ennimi ozitegeera watuyimbira wano ennimi kakana nowulira ennimi mundekere ennimi ozitegeera Laneke lwaki mwagala kunjo nedda ennimi ozitegeera ogambye nedda ogambye nedda njakusigale wali Bentrom ogambye si muyimbi wa gospel ennimi Laneke ennimi ozitegeera ennimi ozitegeera kakati bw'ogamba nti ennimi ozitegeera Bentrom byayimba tobitegeera oba kale n'abasumba abasinga kubanga abasumba abasinga we beeyogeza kati engeri gye batazitegeera mbadde nsaba ovunira ebintu bino mu nnimi ebiriwa byegenda okwogera yogera rabokoshe I feel the Holy Spirit otegedde obubbi bw'abalokole otegedde obubbi bw'abalokole otegedde obubbi bw'abalokole
Kiyayo kivulula. Vunula. Shenoke. Vunula. Yandara popopopopopo. Mubyogera. Vunula. Ani yabyogera. Vunula. Nimi. Mu nimi. Kadize kakubuli kintu kibula leke. Laleke. Esoka kyabyo. Vola moyo mutukuvu. Omwoyo mutukuvu okola ekirala n'otavoola mwoyo. Katolaba olaka entitlement ako kekalike nagamba boyogera ati Yesu tokomanga koyo gwe nafuka kama fuka oyo katonda gwe Yesu togira era bana musumba wuyaze kati nolaba mwana omushana ng'akyogerako tokomanga koyo katonda gwe yafuka kama futa gwe baganze ndiko parafini obanze siriko makubira obumbi Madensa choba okola kiri ekintu kimu